Fake media. Engeri gye bakuttemu famire ya hajj Naduliyejusa abamu ku bo basobodde okuba nga bateerwa ensonga ebateereddwa yeewuunyisa. Dr. Kanokiza Besigye ayogedde ku baana okubanga ate bagenda kubanga bawummula mangu okusinziira ku bulijjo. Agamba kino tekikoleddwa lwa Ebola wabula waliwo economic crisis. Omukwano gwange ne Lwasa gulina omusingi ogw'omukwano guli ogwa namadala true love. Oyo ne Angel akakundwa. Aba boda boda buli wobalengera bakayakana muganda wange reflector wato ina helmet. Ate yo government yakuteekawo essaawa z'okunywa ayayayaya z'okunywa kalika kanyo kawulire ez'okunywa kawalagi ez'okunywa ki ngenda kubanga nkutuusaako ebyo byonna kuba nosobola okubanga obitegeera. Government esazeewo ki era nno bagamba nti singa omenya amateeka gano ogenda sibwa emyaka 10. Ogamba tago wenali ali mbitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Gano ge malere gaffe amasu wano ku Fake Media. Amanya muzikwala Hajj Abdunur Mnyamishafi Klwanga eno ye Fake Media. Tubeera ne programu ya tubeera na mule gaffe gano amasu emitwe wano ku TikTok wamu ne ku Facebook ate amuli mbujjuvu wano ku YouTube. Amasu gakutusibwako Rich Maka Accessories bagamba balina alarm systems, car tracking devices, radio system era babanga obetazi basange kunamba esimu noti 779 529 ane noti 7 noti 6 22 gwenno aina obuzi ayagala okubanga emmotoka ye gena mu alarm oli bwagikoonako bwati ng'ekabirawo gwenno ayagala okubeera nga erina car tracking. Omwana omuwadde emmotoka omugambe nti genda bwayise syo ng'ali Masaka gwenno oba osobola okubanga omulamuga waaye kulengera Masaka komawo ebwayise wennakutomye balina ne radio baziteeka mu motokayo ate mwana tunosobola okubanga buli kimu kikutambulira bulungi. Internet ebeerako ne Fake Media oba ogifuna na buli kimu. Government esobodde okubanga ate eteekawo government yakuteekawo etteeka erigenda okubanga likugira abanywi b'omwenge essaawa zigenda okubanga ziteekawo. Etteeka lino baligenda kuba lituumiddwa Alcohol Control Bill okusinziira ku Honorable Sarah Opendi Onono nga ye woman MP omubaka akiikirira district ye Tororo omukyala bw'atasobodde okubeera nga ate bw'atyo avaayo n'aba nga atwala ebbago lino wali mu Parliament era litandise okuba nga likubaganyako ebirowoozo. Era bwe batyo bantu bangi basobodde okubeera nga bavaayo ne bagamba naye kasa tulina abanene mu gavumenti, tuyina omunene mu gavumenti, muleese bingi naye mumanyi tulinayo omunene mu gavumenti oba yaani anti akantu mukala abaana balina ebigambo bwenno mwenna bawaddwanga onywa n'ogweri essaawa senga bakusanga ng'olina ebbaala lyonna n'obanga ate osobola okuba ng'otunda omwenge mu biseera ebyokukola oli wakusiba emyaka 10 naawe gwe bakutte wakusiba emyaka 10 ati n'omuddu wa Allah eririmu ku tteeka etajja kukwata. Ate ye Alhaji Naduli ekyamazima banyumiza engeri embeera eyabaddewo ekiro nga bakwata abamu ku b'eŋŋanda ze omuli ne mutabani we Yusuf Jakana abaana be abazzukulu bonna. Embeera buli bakinyumya emalamu amaanyi. Bagamba nti ekyamazima kyakakasiddwa nti aba CMY be basobodde okubeera nga ate bagenda be bakutta abantu bano mu mbeera y'okuba nti babadde banoonya emmondo eyabbiwa wali e Busiika. Okusinziira ku Hajji Naduli agamba nti bagambye nti badde banoonya mmondo era basimye ennyumba z'abantu nnyingi nga banoonya mmondo gye bagamba nti balabika bagikweka mu ttaka.
kyategerekese nti abamu ku bantu ba hajj Naduli bwe tebasobodde okubeera nga bateebwa era abalala bo bakyabalina naye nga abamu ku bo basobodde okubeera nga munnange balekebera kakati balya butaala nga bulago bwa nkoko obutasiba muguwa. Hajj Naduli yagezezaako okuba ku masimu era bw'atyo kubeera nti yasobodde n'okuzuula abantu be gye basobodde okubeera nga batwala n'okuzuula baani abasobodde okubeera nga batwala abantu bano n'amaanyi g'amawulire. Jjukira ddala Hajj Naduli tannaweza na wiikisi 3 oluvannyuma lw'okubeera nti yaviibwako omwana we eŋŋwaŋŋoli omusajja eyali kawanna bigambo omusajja ateetiitirira Jakana Sulaiman Naduli. Ate enjo akakunda watasobodde okubeera nga avaayo n'agamba bannayuganda bonna nti ekimu ku nsonga lwaki nze ne Lwasa tusobola kuba nga tuteŋŋana nga tutambula babiri embeera eri nti omusingi gwaffe gwe twatandikirako gukyali munywevu. Tulina omukwano guli ogwa nnamaddala, si bino emikwano wogamba nti muno ono mwagalako sente nono n'agamba nkwagalako kyensuti, naye buli omu ayagala munne okuva ku mutima. Jjukira nti Lwasa ekyamazima ebbanga lyaludde ne enjo bandibadde beetadda, naye wenjugirira bakyali bonna mu bizibu bye bayiseemu mu nsozi ze bawalampye. Ne Lwasa olaba atuuka okuba nga ayagala kuwasa, omukyala n'amugaana, omukyala n'amubba, naye n'asigaza enjo. Ate Dr. Kanokiza Besigye asobodde okubeera nga avaayo n'ayogera ku gavumenti ensonga y'okuba nti eyagala kubeera nga ate ekomyawo abaana obudde nga bukyali okusinziira ku bwa bulijjo nga bagamba nti Ebola mungi nnyo ddala. Okusinziira ku minisita wa primary education Joyce Kaduchi Wata asobodde okubeera yasobola okuba nga avaayo n'agamba nti amasomero gonna galina okuta abaana obutasukka ng'ennaku z'omwezi 25 Novemba. Kino nno kiyambeko okubeera nga okusaasaana ku Ebola kukendeera kubanga abaana bano buli kaseera bwe babeera baba beekwatako. Dr. Kanokiza Besigye ye ng'omusawo era nga yajjanjabako jjajjatibwa Habulwa Yoweri Kaguta Museveni abudde n'abeera nga agamba nti ate abaana okukomawo kwe kugenda okusinga okusaasaanya obulwadde kuba ate bagenda zunga nnyo okusinga wali babadde mu kifo ekimu. Dr. Kanokiza Besigye avudde n'agamba okujjawo nga waliwo ensonga ndala nnyo naye ekiteesezza abaana amangu okudda si Ebola. Omugama akonkomere saagala birenga weerabira naffe aba Richmark Accessories abagamba balina alarm systems, car tracking devices, radio system era basanye ku namba y'essimu not 7745239 not 2 ne not 7 not 6 6 not 9 banene bateekamu ensembe ate okuba ntukutuusa akamoolire gaffe gano amasu